Oli minister wa Jenu Museveni. Ba minister wa Mwami Museveni. Mwali mutudeko awo. Nemulo ozamu akasera nga temuli mu office ezo. Chechi nzo kudirida. Nga muisiza uiva na Uganda. Nga muisiza bubi abantu. Temuchilo oza konti ezo office. Osobolo kuchencha. Niba kujia muno vera awo. Nga choina na mulimu. Nga wetaga muna Uganda. Mwali muchilo ozeza kakasera nga muitaga wana Uganda. Mwabakolera Museveni nga mufutubadde nnyo ku bannayuganda nga mubonyabonyeza bannayuganda naye nga mufaaki olw'okubanga muli bakozi ba Mwami Museveni mulowooza temugambwako olw'okuba Mwami Museveni abakozesa ebirimu gye ebyo byabakozesa biddategeemu bye ekiseera kigenda tuuka nga tabalabawo nga mwalemererwa okununula ensi yammwe okusobola okugyeyagaliramu mwe mulowooza mweyagala olw'okuba Mwami Museveni asobola okulondera ku busente n'akuwaayo obusente obutonotono obukunkumuka bwe mulya mulowooza mugenda kubulya mpaka ddi abaana b'abaana bammwe balirya ku obwo tekijja kusoboka kubanga Uganda bw'eneekyuka ebyo bye muwambye bagenda kubibajjako mulina okufaayo ne mulunula ensi yammwe kubanga ensi yaffe tugyagala ensi yawamu tuli bannayuganda abaawamu twandisanye ne tukolera ensi yaffe ne tusobola okubeera mu mirembe naye bwe tunaabeera ku Mwami Museveni ye yanoonyeza bibye talina kyatwetaaza ffe nga bannayuganda ne Uganda yaffe ate nga guno si gwe gusoose olwaleero wakudaalirako
Bode okulima ekala moja. Wabadaba, mpawa tondo kani wafenjara. Kayanja angaso bode okujaye bilimbi.